Paalamenti ya kuno eyisizza ennongoosereza mu tteeka lya Excise Duty Amendment Bill 2024 mwekkiririzza okwongeza omusolo ku mafuta ga petrol ne dizero nga gwa shillings 100 ku buli lita y'amafuta etundibwa wano mu ggwanga. Ebbaga eddala eryanjuddwa lye ly'okwongera shillings 3 ku buli lita y'amafuta g'ettaala etundibwa, wabula nga awatali kwekutulamu ababaka bonna lino baligobye nga bagamba nti gano amafuta gakozesebwa abantu abatalina masannyalaze nga tebasaana kwongerwako kibonerezo kirala. Wabula paalamenti ekkiriza amafuta ga diesel ne petrol gongezebweko omusolo gwa shillings 100 ku buli lita, nga kati omusolo oguggyibwa ku mafuta ga diesel gugenda kwongezebwa okuva ku shillings 1300 okudda ku shillings 1400, nga gwo omusolo oguggyibwa ku mafuta aga petrol gugenda kulinnya okuva ku shillings 1450 buli lita okudda ku shillings 550. Omubaka wa Budadiri West Honorable Nathan Nandala Mafabi asabye gavumenti ku mulundi guno omusolo guno guleme kwongezebwa basooke balabe ki ekinaabeerawo, wabula ababaka abasinga obungi kino tebakiwagidde. You see, check. Yeah, it says, wait, you first wait and get withdrawals of cash provided through a payment system. A payment system means even at the counter is a payment what? System. Now when you delete this, I go there to draw 10 million, I'll be subjected to 0.5% of the value. This year, you first, if you read it like this better. Omubaka akiikirira abantu ba munisipaali y'e Kira Honorable Ibrahim Ssemujju Nganda atuuse n'okusaba paalamenti eddemu yeekenneenya akawaayiro ku mafuta wadde nga kamaze okuyisibwa, ng'agamba nti kijja kukosa ebyenfuna, ng'ono naye ekiteeso kye ababaka bakitunuulidde kyamuli nga ssalambwa eri ensenke. Reject increment of taxes 100 on petroleum and 100 on diesel. Because if I do a recap, we are collecting 1,450. And that is under clause what? That's why I was seeking your permission. We will come to that, because, Madam Speaker. It's not ordinary, but I thought you were allowed. What I was saying, we are now in which clause? We hadn't started. That's why I'm taking advantage with your permission to remind at least my side. So the one that is here to vote, they don't need to be reminded. Paalamenti mu ngeri y'emu era egobye ekiteeso kya gavumenti eky'okuteeka omusolo gwa butundutundu 5 ku buli 100 ku nsimbi eziggyibwayo mu nkola eya agent banking, ne basalawo ensimbi ziteekebwe ku nkola za digito endala eziteesigamye ku nzirukanya y'emirimu mu bbanka okuli eya Sendwave, Twende, Chipper Cash wamu n'endala. Payment services of withdrawals of cash provided through payment system including withdrawal services provided by financial institutions or microfinance deposit institutions. Ababaka ba paalamenti basimbidde ekkuuli ekiteeso kino nga bagamba nti bbanka zisasula omusolo nga n'olwekyo tezisaanidde kubinikibwa misolo mirala, ng'omubaka wa Mbale Industrial Division Honorable Karim Masaba aleese ekiteeso n'asaba omusolo guno guggyibwe ku nkola za digito endala ezitali agent banking. Otunuulira omuntu ono wa agency banking aba agent wa bbanka, aba akolera bbanka n'ebyuma bye bakozesa bbanka ze zibibawa. Kati w'omuteekako omusolo nti okuwithdrawinga cash ku agent banking kuliko 0.5 ku ssente za withdrawing ekikyamu, kubanga oli omulala wakozesa ATM okuggyayo ssente tekubaako 0.5 eno, so oba oli mu kusosola oba totaddeewo bwenkanya. Era tusobodde okugulwana mu tteeka ne baba nti ba excludinga abakozesa agency banking. Obuwaayiro obulala obuyisiddwa wansi w'etteeka lino kuliko omusolo gwa shillings 5 ku buli liita y'amazzi etundibwa mu kifo ky'e75 gavumenti ze yali esabye, shillings 5 ku buli kiro y'ebizimbisibwa okuli lime, adhesive, grout kw'ossa n'ebirala, kw'ossa n'omusolo oguggyibwa ku by'okunywa. Ababaka ba paalamenti okuli ow'e Nakaseke Honorable Allan Mayanja Ssebunya, owa Kampala Central Honorable Muhammad Nsereko, omukyala owa Wakiso Honorable Betty Ethel Naluyima wamu n'abalala balaze ennyiike ku ngeri gavumenti gy'ebinika abantu ba bulijjo omusolo, kyokka nga bwe gutuuka ku nkozesa y'ensimbi ezisoloozebwa tebalaga kye zikola, nga basabye abalonzi okwetegereza be basindika mu paalamenti okubakiikirira. Nti ereeta emisolo nga bw'ebeegireese, naye obutali bwenkanya tetujja bukkiriza. Emisolo bandigireese nga buli wamu buli muntu awa omusolo. Abo abalina tax holidays tebawa musolo. Lwaki bo tebawa? Ate omuntu asembayo wansi n'awa. Kakati singa bandibadde baagala abantu bawa omusolo ne widening the tax base the way they want to call it, kyandibadde nti buli muntu awa omusolo. Teriyo nsi ebeerawo nga tewadde musolo, naye omusolo gwa Uganda guli selective, abamu bawa abalala tebawa. Tia Ssekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.